Wow, one check, one two, buterevu. Nano kati twolekera ekyatuleesi. Laba nagabe kano bakayise kiragala, kiragala. Laba tutandika nekifu no kawadwa atwala mukyala mudwaliro. Mukyala nno alabika asimbiddwa era nga olubuto olumuli bize. Mukyala alabika kamusimbye mpola mpola, batandika okupecapeca, bapeca. Mukyala nno yatuuka kamweyongeredde wano ku ntumu y'omusenyu, abaaye mujje mutaase, n'ayita abatuuze. Laba ziri baddusa ne zimuleetaamu ne waddanga owakiki kano tuyambagane yambagane tutwale omukyala tumuyambeyambe. Waddanga batandika okuwagira omukyala, kano sukuma akaana babisukuma, bamuwagidde okusukuma, sindika omwana munaye bataase obulamu bw'omwana n'obwo. Mukazi wattu n'asukuma byongera ku maanyi, bamuwaze okusindika omwana. Banange laba nagambe kano bakayise kiragala, obusajja bwa kiragala mweno kiragala azadde kakikali kakano ka green bwe guri. Waddanga nti nze kankwateko amasanyalaze gakuba ono. Baaba bono tisi 5 mu 13 mu 15 mu 4 mu 64 mu 64. Kiragala kakuliddewo. Banange laba action packed Wakaliwud Experience. Waliwo atuuse eno sci-fi, baaba avudde ku mwezi, basindise masinale. Gwe lwaki otoloka? Tata kiragala nga amyansa ho ne waddanga wuli. Banange laba ho officer, officer pulidde ebijjankunene. What happened to the bijjankunene ku nsi? Sigenda bikuba nno byasi bimalawo. Oh, baaba kafunye skin, kakiragala afunye skin, alina gwe yesozeemu wano. Ofisa nti alwo bulwa buno bijjankunene bulwa ko osobola okusubscribinga wali wadde Wakali Experience. Laba ofisa ng'alumba. Subscribe ku Wakali Experience, ojja kuba okafuna. Alo nasooka agireeta emitala katandika butandisi. Wakali Experience alongside VJ Plakaman. Kakano we ako kakawa umeme onze simuwulira. Kwata kwata mulinde. Okuba ki? Okuba ki? Bakuwa segawa gwe kakiragala bukuba obwa kiragala bukuba mweno kiragala. Banange laba ho laba omugere baba masinala alongside kiragala, kiragala obusajja bwa kiragala. Nagambe Wakaliwud Experience, subscribing, ojja kuba ofuna obusingako awo bubeera wali ku Wakaliwud Experience.